Omyuka wa senkuru wa setendekero wa Makerere Professor Barnabas na Wangwe asabye government eve mu kubalatira mu nsonga z'emisala gy'abasawo abali mu kedimo kubanga eggwanga lyandifirwa abasawo abakugu era ab'omugaso ne baddukira emitala wa mayanja. Professor Barnabas na Wangu agambye nti bonga abasomesa bakoze ogwabwe ogw'okubangula basawo abatuukanye n'omutindo naye kibakuba enkyukwe nti gavumenti mu kifo ky'okukola ku nsonga z'emisala gyabwe etandise kubalaatira mu nsonga z'abasawo. Professor na Wangwe okwogera bino abadde mu lusiriko olaba kugumbya science okuva mu mukago gwa Africa olugendereddwamu okusala amagezi ku ngeri y'okutumbulamu ebyobulamu mu East Africa nga lutegekeddwa abamakerere University College of Health Sciences ebbanguliro ly'ebyobulamu ku ssettendekero oyo wamu ne East African Health Professional Educators Association nga lwakumala ebbanga lya nnaku bbiri. Tutesemu sente nyingi nyo okutendeka abasawo bano naye ate netuleka nga bagenda mu nsi endala ate nga kwegamba kebagala okwongerako ku musala gwabwe tebagambye tebagala sente nyingi nyo naye bwe singa twongerayo ku sente bwe tubawa ne kwegamba ne babeera kumpi n'emisala nga gye basasula e Kenya oba South Africa tebajja kuduka kubanga buli muntu ayagala kukula mu nsi ye okweyagalira mu nsi ye omuntu okusalawo nti agenda akole Kenya oba South Africa abalowooleza nnyo kwegamba abalaba nti obulamu bumunyize nnyo. Professor Sara Kiguliyo omusomesa w'abasawo okusettendekero wa Makerere agambye nti kekadde gavumenti etunule mu nsonga z'emisala gy'abasawo kubanga tamanyi ggwanga bwe yinza kubanga olunaku lukya abasawo bonna nga tebali mu malwaliro nga beeyiye ku nguudo. Subira nti government ya fe, ministries of health, education, finance, nebuliyomo. Tulina okutuula wamu National Planning Authority, tulabe basawo meka bitwetaaga, bamadala meka, badala ki, banaakolera wa. Nti nga tetunatandika kusomesa basawo bangi nnyo, kuba kati government yetuga teyina sente, ba intani teyina sente zisasula basawo basomo okweyongerayo. Tulina okulaba twetaaga basawo bameka. Tufune sente tusobole okukola ki okulabirira amasomero agasomesa abasawo n'abo abasoba kubanga singa buli musawo alina takola koza abasiga ensimbi nabo tebajja kusobola twetaaga abantu babeera abalamu ensi yaffe esobole okubeera productive. Dr. Sane Okorwafo ngona avudde mu kitongole kyensyonna ekyebyobulamu ekya World Health Organization agambye nti ekizibu ky'amawanga ga Africa gamalira nnyo ensimbi nnyingi mbintu ebitagasa bantu kyokka ne galagajjalira ebyobulamu. Okuwulira emisango egy'okumwa omuliro mu bannansi egivunaanibwa eyali omukulembeze w'ekibiina kya FDC Retired Colonel Dr. Kizza Besigye wamu ne Samuel Walter Lubega Mukaaku kwongezeddwayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogujja. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa kkooti okutegeezebwa nti omulamuzi aguli mitambo Asuman Muhumuza mulwadde. Besigye olwalira labiseeko mu kkooti eno maaso g'omulamuzi omulala Fidelis Otwao ng'ono yayambyeko omulamuzi Asuman Muhumuza aguli mitambo n'abategeeza nti omulamuzi Muhumuza taliwo mulwadde. Dr. Kizza Besigye abadde taliwo naye mu ggwanga okumala akaseera era mu ntuula za kkooti eziwerako abadde talabikako ng'ali mu nsi eya Amerika gy'agenda okujjanjabwa ekirwadde ekyali kimuluma. Oludda olwabirulumiriza nti Dr. Kizza Besigye ne Samuel Walter Lubega Mukaaku baakuma omuliro mu bannansi ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde mu bitundu by'omu kikuubo Shauriako mu kibuga Kampala wakati nga bakozesa ebizindaalo bya mukalakaasa okukunga abantu mu Luganda nga bakozesa ebigambo nti bannayuganda muzzukuke twegatte tutaase ensi yaffe. Ebigambo bino poliisi yategeeza nti byali byongera ku mamuliro mu bantu okuzuukuka bakwate ebyokulwanyisa bamamuleko gavumenti ya Yoweri Museveni. Besigye ne Mukaaku emisango egibavunaanibwa bagyegaana era ne bayimbulwa akakalu ka kkooti. Obwakabaka bwa Buganda bweyamye nti bwakwongera okussa amaanyi mu kuyitimusa embeera z'abantu naddala abavubuka mu Buganda nga buyita mu kukola emikago ne bannamikago ab'enjawulo. Bino byogeddwa minisita ow'obwakabaka avunaanyizibwa ku by'obulimi obutonde bw'ensi n'ensonga ez'ebyobulunzi oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo bw'abadde akwasa abayizi abawerako ebintu omuli ebyalaani ebikozesebwa mu saluuni n'ebyuma ebikanika emmotoka ebigenda okubayambako okutandikawo emirimu. Omukolo guno gubadde mu disitulikiti y'e Buikwe mu ssaza lya Kabaka Kyaggwe.
ebintu bino minister Ajati Maria Mayanja Ankarubo abikwasiza abavubuka nga biwereddwayo bannamikago okuli ekitongole ekizimbira abantu n'okubadduukirira ekya Habitat for Humanity Uganda ne bana Rotary International. Kagalo yigirize yo nabala habalala nabonga bali kunyi atene batongo obasitule ade batatu basoma somi bakaddebo nabo babirenga bafuna mulimu guno mulimu gugaziwe olime kubera na drive mu obere ne branches zinja ulumuka kulabanga tuongera amanyi mu bavubuka nabo bafune ekyo kwekolera bafune sente ate balabirire ne batu bannabo. Omwami wa Kabaka owessaza Kyaggwe Kiboobo Elijah Boogere Mulembya yeeyazizza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka z'ataddewo okukyusa obulamu bw'abantu be. Amyuka Mugalu Egonda yatuwa ekaza abiri era zonna tuzisaddeko emiti ekibira kya Kabaka. Abaami ba Kabaka bonna okuva ku buli mutendera basimbye emiti. Kye tugenda okukola kyokka emiti egyo tugenda kukola pulogulaamu tugirondoole. Tuyinza okuba engalo ennyo naye ng'emitigo gye baakuwa gikaliza maanyi wa ffumbiro. Emiti egyo tugenda girondoola. Obwedda wano nkazi atutuma okukola nga bwe bakola ki? Bigambo bingi ebyogeddwa abaana babawuliridde naye twagala kubasaba temutuswaza. Mukyuse buli kimu, mukyuse ebyenfuna, mukyuse ne munneeyisa muli baana ba Kabaka agentu mugenda kulondoolwa nnyo. Mukyuse neeyisa yammwe mwambale bulungi. Ssaabasajja akutte bendera y'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Naye akawuka ka Mukenenya kava mu kweyisa bubi na butamanya kyakkola. Mbeera yemu aba Rotary International nga bakulembeddwamu president wa Rotary Mukono era avunaanyizibwa ku nsonga z'abakyala mu ssaza Kyaggwe Esther Nakafu naye Mbaziira Rogers bagambye nti nga balina obwakabaka bakwongera okukyusa embeera z'abantu okwetoola eggwanga lyonna. Director w'ekitongole kya Habitat for Humanity Uganda Robert Otim mubaka bw'atisa omwogezi waabwe Paul Mayende agambye nti ebintu bingi ebikyuse mu kitongole kyabwe bukyanga batandika kukolagana n'obwakabaka. Omulamwa gwe tuba tukusambulira konyo n'obwakabaka bwa Buganda ge maka amalungi akaaro amatende nga tusobaka okulaba nga emirimu byonna byonna bye tukola bitereesa embeera y'amaka gabeere masi ebeere embeera y'obuyonjo nga tugezaako okulaba nti omuntu waali wonawona wabeera nga weyagasa. Kino kye tulaba leero Rotary International ne Habitat for Humanity n'obwakabaka bwa Buganda tugenze nga tubikola mu bitundu by'enjawulo. Kizuuliddwa nti okulwanagana wakati w'ebibinja eby'enjawulo mu bbendobendo ly'e Kalamoja naddala mu disitulikiti y'e Kotido n'obubbi bw'ente ebyeyongedde mu kitundu ekyo biviiriddeko ekitundu kino okusigalira emabega n'obwavu okweyongera mu bantu baayo. Kitegeerekese nti mu kitundu kino kaakano abatuuze basiiba mu nnyumba nga beggalidde olw'okutya okulumbibwa nga bagenze mu nnimiro okulima n'abalala nga bagenze ku ttale okulunda. Embeera ereeteddwa obwavu mu kitundu kino okweyongera era abannakyewa mu kitongole kya Strong Minds Uganda abaagumbayo okwetegereza embeera n'okukwasizaako abantu baayo ku ngeri y'okwezza obuggya bagamba nti gavumenti esaanidde okwanguwa okutaasa abantu ng'eyongera okunyweza ebyokwerinda mu kitundu. Mu kukuza omwezi okwefumiitiriza ku bizibu ebyekuusa ku ndwadde ez'okwennyamira n'okwennyika mu birowoozo, Specials and Nawalu Kifunga omukwanaganya w'emirimu mu kitongole kino e Kotido asinzidde ku kyalo Kadoko Chin mu muluka ogw'e Romoron n'agamba nti obubbi bw'ente bususse nnyo mu kitundu ekyo era nga bwajja abantu ku kulima n'okulunda embeera n'eyongera okujabagira. The GA themselves or the people in Kotido themselves or from other districts like the Dodo, the Madeniko coming on GA. So that makes someone depressed because cattle here is seen as a source of wealth. It's like an asset to them. So when I lose my cattle, that means my life has changed. That means I have lost my source of life. So it makes me really depressed and I lose hope in life. Francis Rongora omu kuba kulembeddemo okusomesa abantu ku ngeri y'okwewala endwadde ez'okwennyika mu birowoozo agambye nti abaana bangi mu bitundu bino tebakyagenda na ku masomero so nga n'essente ezisasulwayo ng'ebisale by'essomero nazo teziriyo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CPS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.